Yesaleya, tugende maaso ate nete Bumbala Films. Tutandika butandisi eno, naye tugitandise, katugirabe. Kawangu Film Stars begasewamu. Tukyali ku ntandikwa, tutandika butandisi, egenda maaso mpola mpola. Ate nete efirimu by Busula Raphael. Tutandika butandisi, Nalubega Fiona abakulembedde abazanyi. Eno tujanjudde nate, tukyali kunyanjula Katuga Shafik nga ne tugenda mulaba ku screen nate olwaleero, era nga Nagawa Erina nga ne ku luno akomyewo. Tukyali kunyanjula firimu, egenda maaso mpola mpola. Bagamba ni Maria Angela Kasoma, bonna balimu. Eno etandika, tukyali kunyanjula yayo. Kale eno gye tutandika bagiyita Valentine Gift. Waliwo agunze muze abasajja ebamusonso, naye oba eno bagiyita buutu ndowooza. Kati Busula Rafairo ye director w'ekifaananyi ekyali ntandikwa, ate nga Maria Angela Kasoma ye welfare. Waliwo ali mu kweteekateeka Kirabo Blessing, ye mukyala gwe tulengedde afuluma, ayambalidde akasawo buno bwe bateeka okuteekamu ebinene ogenda okutabaala. Mulimu n'ekirabo ekirimu kyarapins. Nalubega Fiona, executive producer waayo. Tukyali ku ntandikwa, tutandika butandisi, egenda maaso. Munange director Busula Rafael ng'asooka yeetereza bulungi. Bw'amala okwetereza n'okugalawo, nga ggalawo, ng'asooka atunula mu bbala nga yeeyongere agunze buutu n'entambula n'ekyukamu. Zino baze bayita catwalk, naye kati ono tali mu catwalk, ali mu crocodile walk. Kati tudde erudda, ate waliwo n'omulala gwe tulengera akutte akalabo. Ebiseera bye tulimu kirabika byakutambuza birabo, buli akirina akigabira oyo gwayagala. Njagala weetegereze tulaba Valentine Gift. Erudda waliwo ajja atambula, wuuyo tuli mu sakala. Kati aba ali mu bufu obwo kwe kusanga mutaka gwe tulengedde ajja n'ekirabo mpola. Bannange, simanyi okaleetedde nze ngwe niweeyogeza ki gwe ku ntunula ebakutonera. Mbadde manyi nti gwoleetera nedda baaba, naye kakati musajja gwe olinga eyammalako obumasi, tokyandabawo wadde. Aa, kyali kyalumu, wali kwetaasa kyaggwera mu bimwanyi n'omutunuulira ng'alinga omwala. Omuntu najja akuvuma n'okukulangira ebintu nga kwatadde okukulangira ebituufu byokka, mbu simanyi. N'amugamba era negwekitwalira, naye baamutwala dda era takwagala, omwesibako bwesibi, gakulemye okudda kufa. Abakwagala oli awo wumpuguma owuba embaliga n'okitunuulira n'amaaso ne gakuluma. Naawe oli muntu asoose musanyukira, yabadde amusibidde omuguwa. Omukazi yenna bw'otakola kyabadde akusuubira mukolera, oba musiru. Yamulangira obusiru. Kakati bwe tuva eno tujja tudda erudda. Kati ate waliwo abatuuka, gano nago maka. Ogenda okwetegereza, bajja bayita abeeno, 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 wuwu. Kati nga bayitaayita, bagenda okuyitaayita. Why? Otegeeza kimu ekyo? Kakati nga tebambaligana, namugaa njagala ompa ensonga ssatu nga tezifaanagana, ombuulire lwaki wakutte ente yange ogissa ku poliisi. Mmere si nte zokka. Kakati ng'abagamba mukutte ente zammwe n'embuzi muziriisiza mu nnimiro. Oyo ekirwaki temwagikutte? N'amugamba mu kifo kyogitwala ku poliisi, waki temwazikomezaawe waffe? Otegeeza ki? Ha? Emmere yaffe biri N'amugamba ebisolo byammwe biridde emmere emirundi mingi nga tusirika. Nemugiriisa. Mwagala tulumya njala kakutiya. Wagitutte be bannanyiniyo. Kakati ng'asooka mbuuza ku poliisi gye wagitutte, yewaka waayo gyerina okuba. Mwagala sente. N'amugamba mukazi gwe tukulaba omumwolegera omumwa ogwo, oteeka okuba niwabadde olusuubirayo ssente, ng'olowooza nti obugagga mugenda bujja muffe mwe obugagga bwabalema dda. Obugagga bwabalema okukola, babusuubira mu bano. Kaakati tuba tukyali awo, ne waliwo omulala ayingira mu lutalo. Onoonedde naye nga mulundi gumu. Ente zoonoonye emmere y'abandi. Mukyala. Bannange maama. Yalidde emmere yange. N'agamba nti ente zammwe zirya emmere yaffe. Gwe naawe toyogera, otusanze twogera abategera, naawe ozze wano wunyire wano akamwa, ddayo eri gy'obadde. Ekyo bakiyita mmere? Mukyala. Kakati n'ente okulya tezaalidde mmere, ente zaalidde muwogo. Muwogo si mmere. Obuko. Bano be bamulya. Era obalaba batunulanga okukola ki, okukaawa oluusi ogguma. Aka ndi Kati ente zaalidde emmere y'abandi. Mukwata sente tukaba Naye mbu ssebo, bo ku muwogo abamulabanga muddo wa nte. Awamu ne mulowooza nti ekyo kyekikulu ennyo. N'agamba mwagenze ne mukola ekirowooza nti mwe kyekibayamba, ne mukwata ente zaffe, ne mulowooza nti munaziteeka ku poliisi mujja tujjamu essente. Mufudde obwavu muwe. Kitegeeza ki? Twekubidde enduulu. Sebo, twakubye endulu ku poliisi ne batudduukirira, era poliisi n'etutaasa ekizibu. Kati munange, bwe tuva eyo nga tujja tukomawo ku mukyalo ono gwe twalengedde eyaggulidde eddene. Kati aba agenda, si kwe kusanga loodi yamwerawo akafumito. Queen kafulume, Queen kikyate namuga ebintu ebyo. Nagamba obeera ebintu byakwegendereza, bintu byakwebba bwebbi. Kyabalabye batulaba. Namugamba abantu bayinza otulaba ne bagamba mukazi wange mbuno wangudde mu kafuba. Peter. Naye bannaye, Peetero, Peetero, bwe wali ogwa mu kafuba ng'okagwamu ebyaddala nga kwotadde okukabala n'okulima, nga wali toyagala kukavaamu. Nga oluwa. Peetero akafuba akagwamu bya mu nzikiza, byebuziizi, si bya mu lukale. Aliwa mundage? Namugamba nti mukazi wange bw'akulaba, namugamba nze mukazi wo gwogamba ono taliiwo. Nemesa. Kati kumba abakazi nebyo nayo tebabyagala. Obuzibu. Omukazi wamwenzeeko, ate oli mu kumuwanira mukazi wo weeka, ebintu ebyo nabyo bibatabula. Nze naawe yaggwawo. Namugamba nze njagala nkubuulire, omukwano gwo si kyagulina, ekintu kyali lwalumu. Ebintu ebiseera ebisinga abakyala abali eyo, ebintu bimanyi kubeera byalumu. Omusajja najja ewo ng'alinga mugenyi, ng'akyaddemu lwalumu, gwe nolowooza nti ajjidde ddala, kumba aba talina ddala byajjidde. Byebigere bino ekyo kimanyi leero Valentine. Namugamba naawe olaba bulabi nti leero Valentine. Ogwona. Kati nga mugani mbadde nkakusabulidde, namukyusiza eŋŋoma. Badde Kati alabe oba ono anaakuba ku ŋŋoma. Kati kumbe Peetero olunaku olwa Valentine luno tayagala kulabika ni aluzannyiramu. Badde kunoonyesa. N'amugamba nti omanyi lwaki mbadde nkunoonya? Kati ebyokunkyawa, oyinza okuba wankyawa bwe kuba nga kwali kukyala wajja lumu, oyinza okuba tewayagala kuddamu kukyala. Akoleke. Kati mbwe abadde alina kyayagala omuwa. Era zeemu tuvudde ku hagaha. N'amugaa kati ebyahaga tubivuddeko. Akalaba ate. Kati nkugamba nkuleetedde ekirabo eky'omukwano ekya Valentino. Wakala. Ng'amugamba naye akalabo ka Valentino okampangaani? N'amugamba engeri gye kiri nti tewali kwagalana kwonna, tosobola kumpa kalabo ka Valentino. Ate ebintu by'ebirabo bino biba byakutwala kwegamba kusaaliisa. Katolina ngeri gy'osaaliisizaka nakalabo ate ng'olinayo omukyalo omulala nga si yakaguze. Era kyekibadde kikunoonyesa. Kati ng'amuganze mbadde nkunoonyeza kalabo ako. Ekeddeyo kuba nonzijukirirangako. N'amugamba nti mu kaseera kano ndi mu mbeera ey'okulabika nti nyinza okufulumamu ekyalo oba eggwanga essaawa yonna. Eggwanga lyonna. Naye munnange, bwe naaba ŋŋenze, akalabo kano njagala nkakuwe gw'ononzijukiriranga. Bwe naaku- Kale kumbe Petero tayagala mujjukira. Omulundi gwe yamutomera kwali kweyamba ne yeetaasa, bakiyita kwetaasa. Mbw aba yali kwetaasa, basajja bamu bazanyira ku baana b'abantu, mbw aliwo kwetaasa. Biki? Kati kumbe ono biri byonna ebyokwetaasa tabijjukira, ajjukira kimu nti Peetero yamukolera bulungi nnyo, era ayagala amuweeyo akalabo engeri gye luli lunaku tusemberera olunaku olw'okwagalana. Akalabo kano manyi katonotono naye kazitowa, kuba naawe akakuwadde ondaba. Leero akalabo oba mpakavalabo naawe bwakyukakyuka bwamukyusiza emaali. Kumbe ono naye alinga aliko gaamu talaba. Kyekibadde kindeeta gyo. N'amugamba akalabo kako nkakuwadde, kyekibadde kikunoonyeseza. Kyokka yakedde kweperepetta. Bw'amaze okweperepetta, kati nyongera haaga ajja tulaba gifulume vaayo kalabo ko kampadde nza tolina kyonjagaza weeraba. Mwah. Ha, omuyaye bamuwadde akalabo. Kakati nono akamuwadde asigadde musanyufu newankubadde gwakawadde asoose mukwongera bigambo ebimalako ekyagala. Ntekeeri. Ne tudda ku bano bwe basibidde ente. Mu bumere bwammwe ekyo nekiggwa nekiva. Omukazi yayomba, basibye ente ze ku poliisi. Sebo, n'ente zizza emisango, era ente bw'eba ezizza omusango eyinza okuba teyavumye muntu, kuba naye eyinza okuba yalidde emmere y'abandi. Ezimu ente zimanyi n'okuyita obuyisi mu mmere y'abantu wadde ziba sizaalidde, naye ekyo kizisibya. Muli mwaki? Kakati mwe muyina ki? Mugamba mpu ente yabaliiridde emmere oyo lumonde ne muwogo. Muganda. Kakati mbu muwogo ne lumonde si mmere. Mmere yakawa. Era ente ndowooza za ddembe okulya emmere y'abandi kasita aba muwogo. Kale. Bo bannannyinizo bazirabanga muddo omulala. Kuma kuba olaba ndi wa muganda wange. He. Wadde nsalesale. Kati ng'amugamba byonna by'okola. Akusawa 9. Ŋŋenda kuwa essaawa 3 zokka okuva kati mpaka ssaawa 9. Ng'ente zange ozijjeyo. Okugjayo nte. Noono naye yamugamba sigenda zijjayo. Akulabye nga weddira mu N'amugamba ggwe. Olera ddala. Mba kati muwulire kino ekigambo kye. Yamugamba tagenda zijjayo. Ne mugitwala bwe njagala mugikwate mugizze ewange. Kyekyo kye. Sizzaako kirala. Ono si mwangu. The petrol. Ate omugagga bw'aba ayomba olumu atiikamu. Saranga ne Togenda tutiisatiisa, era byogedde obyogedde tukuwulira. Bw'oba olowooza nti oli wakabi nnyo, genda okole kyokola. Eri mu lujja. Mujja kuza ente zange, tetujja ziza. N'agamba kano akayumba nja kukakoona. N'agamba kano akayumba kemusula mulinga abasula mu mpuku. Ab'emmere yaffe. N'agamba ffe be mwaliridde emmere yaffe, befe bwe mulangira okusula obubi, mujja kugireeta. Tuleetera ebikemu. Bannange, ennyombo z'abakazi ebiseera ebisinga ziba nzibu nnyo, ate oluusi teziba nafumula. Naye kale kino ekyente, Maama tuli baako keyala byoya. abaavu tebabeereko nakaabwe. Lima emmere yo, omugagga agirisizeemu ente ze. Naawulidde omukazi we katomuwulidde ayogedde ekyenju. Owulidde? Owulidde? Byonna obiwulidde bulungi. Boogezza bangi. N'agamba abantu bano kayogedde ku kyennyumba mbu simanya jjajjikona, simanya jjajjookya, mbw omukazi oyo muzibu. Kyo kiggwe. Kaakati Bano batandise okutya. genda. Be bawabye ku poliisi. Ogijje. Naye omukazi Alire. n'agagendo gyente yaabwe ogizeeyo. Omukazi agambye ajja bakumako omuliro. Ozannya n'okuzannya. Kaakano tuba tuli awo nga waliwo ajja asembera erudda. Ono ali wano n'akaana ke. Gamba otya? Kulaba wenna oli. Ali wano ali busy. Oleka mukazi. Mukwano gwazze mmulabako kwindi, ate okola ki? Tulaba Valentine gift. Kati waliwo ali busy. Mbuuza. Ono mukwano gwe namuga kiki kyotalaba, obuuza ntula bugenyi. Osanga omuntu akutte ensuwa agenda ku luzzi, n'omubuuza agenda ku luzzi. Oli munyolo ali mu kusaaniikira kirabo mwami. Kirabo kyalule. N'amugamba munnange olulenzi lwe ndi mu kutereereza. Lulenzi ki? Nezasigalira. Kati nga mugamba mbadde manyi nti Valentine mwabali mu makasi muzikuza, Valentino zaaba abanoonya kwene. Ekigambo Valentine tokimanyi? Lunaku lw'abaagalana. Kakati fe abamaze ebbanga eddene nga twagalana, tulina n'omwana, tuli mu bufumbo, fe aba Valentine. Kakati mwa emisege nammwe be balonda amakubo, temunnatuuka kukuza Valentine. Kananga. Valentine erimu emitendera. Kyova olaba olunaku olwa Valentine abanoonya balina kkala gye bambala, okakasa nti oli bwereere. Omulundi oguddako oleme kulabika ni osigala wekka. Baabo. Soboka. Alina ekitabani kye kino kiikyawo. Ola nendaba eki ekitampadde Valentine nga kiddamu okunsi. N'agamba byo byonna byonna byogera byogere, nze nina ebivubuka bingi awo bintawanye, era obwedda ndi wano njagala kunoonya kadde yammwe, ngenda kuŋŋaanyiza birabo. Kati mulimu abawala bwe batyo, tebaba bafumbo naye nga baba n'abasajja bangi abasuubira ni babba baabwe bagenda kuleeta ebirabo bingi nga biringa mukoka, anti buli mulenzi alina kyamusuubiramu. Singa bino ebibokisi. N'agamba nti nze neetegese, nze manyi abasajja bange bagenda kumpa ebyakabi. Gw'oli ku bibokisi otawaana mbw'oyiyiza mulenzi oba ye asuubira ki? Kanyumye. Kanyumye tekanyumye. Daawo olinga ebirabo. Ono ateeze birabo. Ziba. Abakazi buli kaseera babeera bayiiyiza oluseke lwabwe. Kati bafuuka bakalinseka. Abakazi buli watuula awo aba ayiiya oluseke, agenda lukuba atya omusajja naye amuwulize, ayagala kuba oluseke amwogoloze gasiya buloolo. Ebivavavaabyo ensi yange. Wulira. Ogenda ku Valentine. Kati ng'amugamba kyogamba ogenda kukuza Valentine nti bwe kiri. Anagwa mu gaapu zange. N'agamba nti ani agenda okuwa ekirabo, era ani gwogenda naye ku Valentino? Omu. Kati engeri ono gy'atali mufumbo, ye kennyini alinga muyizi ategalutuula, yenna agwa mu gaapu ze gwazingako. Alulungi wa. Aha. Wabula mwana muwala weeyagadde, ayagala genda kwetega. Ono yayambadde edda red, ndowooza bagamba Valentine mwambala bimyufu. Waliwo okubyambala nga enkuba eneetonnya laddu ne zibakuba. Kati bwe tuva eyo ne tujja tudda erudda, nagamba mu nsi muno buli muntu yenna waali waalabira enjuba n'omwezi, ate buli muntu yenna mu mbeera gy'alimu Katonda aba n'ensonga lwaki ali mu mbeera eyo. Aliwa? Ali. Kaakati ono baamukubye omwenda, yakedde kwambala bimuli bya Valentine, anti colours ezo eza Valentino omulengera. Kaakati ajjudde Valentine yenna, yajambadde mu full swing, naye nga n'abasajja bennyini be yabadde alowoolezamu bamweganye. Kati asazeewo ajje mu bakyali be bwe bakola ki, bwe bafaanaganya omuze muze ki. Weegenderezanga nnyo abantu mu community nga bawanvu bati, bawanvuwa. Abantu abawanvuwa mu community ne babeera n'ensingo ng'eya sekanolya, oluusi kuba kunuuka. Kati waba mukazi, banuuka nnyo nga balingiririza olugambo. Yana mukyali amwagawulidde. Kati ono aleese mawulire, ye yagasaka, banne be bagongerayo, bagayita mawulire naye ng'ekituufu lugambo. Maama. Wulira. Ekirawo kyamudde kubeeta kyekimanyi peera. Naye manyi kyemba nkola nga lese peera ndimu kuba mu maaso. Waliwo gwe baleetedde ekirabo kya Valentine, oli yasabisa amapeera. Amazibu. Yaleese mapeera, ate okuleeterangako agengedde, yamuleetedde amato. Kati alinayo muwaka. Kati mbabuulira ki? Kabala ke wali. N'agamba nti wano kabaala akapya Wankiwera. waliwo ekiwala ekito. Ono omusajja ate akyatayira. Kati Tatereera, anti ku kabaala kali kati ssebo gyatwala ebirabo bya Valentine. Ate abaana bawala balina obuzibu bungi. Omusajja bwamukwanako ne yeepalawuda n'alyoka acyancamuka n'atambula ekyalo kiramba nga tagambikako. Kumba abasajja baba balina kye banonye, kwega babanga mmotoka ez'olugendo, anoonya stage awo n'apaakingamu nassaamu omusaabaze, bw'amala ne yeeyongerayo. Kati bwe kityo bwe kiri. Kaaka tuddako ewa mukyala Liini ne muwala we, sole ne mutabani we. Tuba tuli awo, omwami ajja, bamuwadde ekirabo, twawulidde ng'akimuwa ayagala kukyegaana. Kati aba agenda, ekirabo nkikweseewa? Omukazi bw'anaakiraba anaagamba nkijjeewa? Kati asalinkiriza anoonye engeri gy'akiyingiza mu nju, kuba yakimuwadde yamugambye kyakumulabirako. Kati n'asalinkiriza najjagwe mu manju wuuno ku toilet, tulaba Valentino gift oba Valentines gift. Kumba omukyala abadde yeefudde ateekayo omuguwa, amulabye, amulabye, agenda okuzza amaaso ne yeeterola bulungi, asooke yeetegereze omusajja. Sebo, sebo, sajja nga bazibu. Kati yalaba nga wakitadde tewamala. Taata Jane. Taata gundi, ha, kikyokola eno? Anti eno toyi. Naye gwe naawe, omuntu bamubuuza kyakola mutoyi, mutoyi oteeka nga weekanga nga awulidde bomu evuga. Kukutirayo. Kiki ekyo? Ndaba okukuta, biki byekweka? Kweyamba. Yesitiira ngaomuntu azze kwega kwesumulula, mbadde nakesumula netaggulule, then mbe nga nsumulukuka. Ojja osotya. Nkulabye ng'osotya, osooba. Watandika ddi okusotya, bannange? Kamutu. Nga tewaŋŋamba nti wava mu magye. Bakomando be basooba batyo. Yo. Muyeekera kigwobala oba gwe muyeekera? Taata gundi gwe. Totandika. Nange nkulaba otandise okukola ebintu byo. N'ogula obulabo bwo ozze okwe. N'agamba olina kyozze nakyo ng'okikukuta nakyo, oyagala kikweka. Kirabo majeje kirabo. Naye naawe ekirabo, mbadde njize ekirabo era nga Kirabo munaye ekyo. Ekirabo ndeese, kireese naye. Surprise. Nagulidde aka. Nze mbadde nkugulidde kalabo, kati noba nga ate surprise ndaba ŋŋamba kati mu surprise nze ntya, neŋŋamba ekirabo surprise. Leeta tulabe surprise. Ekirabo bakiwambye, ekirabo obadde okangulidde. Eh, nagambye nkusurprisinge. Ninde. Ekizibu kwe kukisumulula nga kuliko erinnya. Akalabo. Kumbe n'omukyala naye agamba naye yamufunidde akalabo. Ogambye obadde ki? Namugaa ekirabo kyo kireetedde nze. Eno. Kya Valentine. Osange nga nange ntegesa bulungi. Nange mbadde nina kyendi mu kutegekategeka awo, Amajiro. ndabe nga nange nkusurprisinga. Sabukulule. Kati engeri gye nkusurprisinze, Ya nange wantegeke. naawe osobola okusumulula, tugende tulabe kiki naawe kyolina. Ya nja. Kikyewantegekedde abadde akikweka, alabika abadde agala kukiyingiza mu nju nga buzibye, bamuguddemu. Okira? Bamuguddemu, ebintu bikyuseemu. Nkanga. Ha? Kula akubadde gwe. Kati ono tamanyi kiki kye bamuweereza. Watya abano abakazi abakajanja, oli yagaye nkwadde kirabo kyakunzijukirirako. Muwala ayinza okuweereza kasiriwaleke nga kakumujjuukirirako munnange, oleme kwerabira olunaku lwe yakajjamu nga tagenda kunaaba. Kati omukyala n'amuwa ekirabo, sumulula. Naga asabuukulula nga nange bwe nsabuukulula. Sabuukulula. Abakazi mwe bali abakajanja, akuweereza ekirabo kya Valentine, ekintu kyonna. Kati ono ayagala kumanya oba kiki ekiri muno, onuuka kitomanyi kyewompadde. Mu kifo ky'okusabuukulula ekikyo, otunuulira kyange. Ono ali eager to know kiki ekiri munda woono. Kaakati basabuukulula, basabuukulula, ogenda okwetegereza gwe taata gundi kiki mulimu ki, mulimu ki, kiki kyolabe? Waaw, waawuza ono obwedde ali mu kweraliikirira omukazi ajja okusumulula asangemu akawala oti bannange. Olaba omutima ne gumukka, obwedda gumuli mu jjiya, oli akuteeramu akaleega kuba yakamuwadde nga yakamuwadde aseka, yakamuwadde lwampaka, teyabadde ayagala kukatwala. Bannange, I'm so grateful, thanks darling. Kale kale, osiimye wattu. Emmeeme kati esse, obwedda yeewanise ng'eringa muleega nkuba. Ne bambi webale kunjagala. Ye mukyala nga bamuwa akalabo kawunya bulungi bitya. Kano bwe tukwata ekkubo ne tuva eyo nga tudda, tujja tudda erudda be balina ennyumba ey'akabi ku kyalo. Kaakati amawulire agaliwo, kirabika ente bagizza. Ono ke yabagambye nti nja kukoona akayumba kammwe nga mwebase kabagwire. Ennyumba zino nazo nzibu. Kaakano tuba tuli awo nga mwana muwala akomyewo, omuwala eyakedde okugenda otwala ebirabo wano waava. Obwedde oli ludda? Tukunoonya obwedda situkulaba. Kati kumbe naye era yadda n'ekirabo. Nkunoonyeza. Bwadda n'ekirabo. Akusimye nga teyitamu. Kati nga mugoda tukubira essimu, essimu teyitamu. Kiki, ova wabiki bino ate? Nga mugamba mumanyi, nga mugamba mumanyi. Wulira ye nalubega Fiona original names maama. Maama. Kati nga mugamba, maama, tuli mu biseera bya Valentino. Otusuka ndabe. Waniridde nnyo mwana ngoba wabe nina omwana anyumira engoye. Kakati maama ng'amuwaana bitya, mbu obugoye bumunyumidde okukamala. Weereeyo mu kkubo. Kati ng'asooka amugamba, obwedda ani yakuwanyeeko okuva lwaleero bw'otambudde? Ekirabo kuba kimpereddemu. N'amugamba ekirabo naye siwali n'omu akimpadde. Maama amubuuza oba ekirabo waliwo akimuwadde, n'amugamba ekirabo kino kikyo wangi. Nkireetedde gwe ma. N'amugamba ku lunaku olw'abaagala na maama gwe gwe ninako love leero, era maama ekirabo kino nsazeewo nkikuwe. Ndabirawa. Bannange, mwanange. Ekirabo. Nga nsanyuse nnyo ate. Wali ku mutima gwo. N'amugamba ne maama. Si kinene nnyo. Ekirabo kino nkikuleetedde munnaye maama kikutuulemu, si kyamaanyi, ekirabo si kyamaanyi. Karibu eno ekyange wa. Wekozani gwe. Kati ono ate ayagala kujja kulaba gwe batawadde, bawadde oli, naye waliwo abaagala osooka okusumulula. Lo maama. Ate ekirabo nkyagala maama. N'amugamba nange ekirabo maama, lwaki nange sibampadde ku kirabo? Nkoye nikakkana. Taba muti. Wanaye wandikuta akatono koyina n'ogamba nti kae. N'amugamba gwe wenna ali awo yandibadde olina kyokwata nogamba maama kamuweeyo. Laba omwana omuwala wakusoose, kyobulaba maama baagala nnyo abaana baabwe abawala. Abaana bano abawala babeera bassa kimu nga bamaama baabwe. Maama yebale kusiima muno. N'amugamba mune maama wange nkuwadde. Siima. Era maama yeebaza nnyo muwala we. Bamaama baba tebamanyi nti abaana babe babaagala obwenkanidde awo. Nsonga mama. Kale amukubyeko surprise, kubanga abazadde abasinga balowooza nti abaana bwe babazaala bwe bakula otuuka awo Babeera balowooza byabalenzi bokka. Ozaala omwana n'akusala n'abeera ng'alowooza mu byabalenzi byokka. Buli kimu kyonna maama kyokoze. N'amugamba, maama onkoledde bingi, ate nga maama mu bintu by'okoze oluusi n'okaseera ng'oguma, maama mbeerawo ng'omwana nenkusumbuwa. Simanyi ddi lwe natandika kusumbuwa, mu ngeri ki, naddi nantya, naye kyemmanyi okunkuza otuuka wano kubadde kutoba. Tuyinza okugamba nti ebyokulya naki bibaddewo, naye ate wabeerawo embeera esumbuwa. Kati bwe sijjukira biki maama byenkusumbuye mu kukula kwange, era simanyi ngeri gye nnyinza kwebaza, ne kano kenkuwadde tekamala, kubanga obudde bwo bwonnyononeddemu na buli kimu kyonna ekiwalwako ng'ensimbi, naye akasente kuntaddemu kwoteeka okunjagala. Amutaddemu ssente, amutaddeko okwagala, amulabiridde, abadde ng'amuweerera, kwegamba buli kimu. Kakati ng'omwana ye asazeewo abe nga addiza maama we, naye nga maama munaye tekimala. Senga ensi yonna mbadde nsobola ogikola nengissa mu kaveera, nandigikuwadde ng'ekirabo, naye munne maama kasiime. Teri lunaku. Maama tamwegaanangako. Teri lunaku. Maama we yabeera ku kitanda ng'oli mulwadde. Bunga nno ne ssente. Siwali lunaku lwe baali bamugobye kuva ku ssomero mbugenda ewammwe ono ne ssente. Tewaziweranga. Buli kasente maama yakaweerangayo mu budde ku ssomero. Maama siyinza butakwebaza. Bagamba entasiima ebula agiwa. Ddi lw'osiima akuwadde? Abantu abamu omuwa n'atandika okwogera ebigambo, olwampadde nnyo, neyefuula awo mbu tasiimye, nga n'alabanga mbu gwe amuwadde oba obadde omuyamba buyambi. Mukama akuwe kyosinga okwagala, byonna byetukoledde, Mukama Katonda akusa. Maama nga bamwebaza mune, maama otukoledde bingi, tetumanyi ngeri yakusasulamu, naye Mukama Katonda yaba asasula obudde bwo, ebiseera byo, amaanyi go, okwagalako, byonna byotutaddemu, Mukama Katonda. Era munange maama tweyanzeege nnyo. Balire ddala. Nga beebaza maama waabwe. Bamaama bazira, obuzira buno bugenda nnyo mu bamaama. Tugenda maaso ne firimu yaffe nagaye bagiyita Valentines Gift, gye tulaba evamu Emis Productions, nate nga bulijjo era nga egenda mu Bumala Films Uganda, mwena ata ku YouTube channel. Kintu kyonna. Tubaagala nnyo. Tobola kunsingira mama wa. Namugani maama siwali kiri kunsingira, siwaliba kintu kyonna kikunsingira. Erabira ne sikujjukira. Namugamba siwalibeerawo mbeera yonna nze okwerabira Wange. nti maama wange wooli. Wagala nnyo. Era maama njagala ntuuse akaseera kano njattule ekitudde ku mutima, nga gwe mukwano gwe nkuyinako. Maama nkuyinako love nnyingi. Kati maama bamugamba ebigambo n'awulira nga bimuli ku mutima. Sama. Maama bamugamba ebigambo ne bimuyingira ku mmeeme, ng'amugamba ne maama ne wendi kunyiza ki, tokoowanga, kubanga tewakoowa mu kusooka, tokooye mu wakati mu bulamu, tokoowa luvannyuma. Mwana wange tonswazi. Abazadde bangi batwala ssente ne basomesa abaana, abaana ssente ne batazisomaamu. Namugamba munange mwana wange weebale. Tonswazizza. Namugamba ne ku ssomero yennyini gy'obadde Nange nensanyuka nonzizamu amaanyi. Obadde ng'osoma bulungi. Namugamba munnaye osomye bulungi, tonswazizza, ebibuuzo obiyise. Namugamba njagala mwana wange Mukama Katonda abeere naawe era akuntereko baraka, akuteeko omukisa mulungi nnyo mungi okamala ye. Efirimu yaffe egenda mu maaso. Paka kukyalo kiteekeyo ku mmeeza. Kale nno Beno. Kwe kutuma omulenzi atwale ekirabo munda. Genda osanyuke, osiibule basiibule. Kaakati maama ng'amugamba njagala okwata akadde kano obe ng'ogenda mu maaso n'okusanyukamu era osiibule n'emikwano gyo, Birasimu. kubanga njagala obe ng'okwata ekkubo ogende e Bulaaya. Ze bwe Maama ayagala muwala we agende e Bulaaya, kubanga e Bulaaya omwana agenda kukolera bweru. Wasibula. Omwana amutaddemu ssente, era abazadde omwana oba olina omuweerera n'ova mu kumuweerera n'ofuba ne ku mulimu n'omunoonyezaako. Ajja kubeera. Awo n'akuuma sukaali bw'aba ng'akola n'okulima bulungi. Naye munange abamu oyinza okukoma ku kuweerera omwana n'otafayo kumanya kiki kyasobola kukola mu nsi n'okusoma kwe kumugasiza kutya, ebintu ebifaananako bwe bityo. Maama omwana asazeewo amutwala ebweru. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati no munange oluvannyuma maama yuno. Maama yuno oluvannyuma yagambye muwala we yeteeketeeka asiibule, ssaawa ya kulinnya ndeege, bagenda kulinnya ndeege, bametaka linnya ndeege, ssaawa ya kugenda bweru. Namugamba ne katukusabire munnange, omanye waka bawo abakulembera mu bibiina n'abasemba abaasigalamu. Kati abaasigala mu bibiina era newaka ku kyalo be basigalayo. Kati abakulembera mu kusoma ensawo be balina zino. Kati ate bali era abasemba baba balina bye balaga, bagenda na bugugu, emigugu. Okole bulungi emirimu. Munnange okole bulungi. Endyeko. Ye. Bano babagamba nga bagende ku ssomero nga kali mu kusima kamuje. Bamusiibula. Olwayogedde ku kyennyonyi n'atandika okufaananirawo ng'ab'e Bulaaya. Omulaba? Atandise okufaanana ng'ab'e Bulaaya. Weetegereze firimu egenda maaso. Namugamba n'ekyo nakyofunye lwerabira ffe babo. Kati ng'amugamba mumukuumira ddala kweni siwali tabbu. Yaga siwali tabbu. Munnange nga bakwata kkubo babe nga bagenda. Efirimu egenda mu maaso. Era baba bagenda bali mu kkubo beeyongerayo. Maama kiki ate? Ayina mukwano gw'ayagala okusiibula. Nakugambye ebintu ebyo. Nagambye ebintu wandibadde wabikoze dda. Nagambye ogende okole buli kimu, osanyukamu n'emikwano gyo basiibule, twala akadde ako. Saagala bintu ebyo byakunsiruwaza. Nakubidde Bosco byo ne mugamba ake. Nagamba Bosco namugambye atufunire emmotoka etutwala ku airport. Oli wano ndi ku kino ate owoza mu kuzunga. Bye biki ebyo? Ate nno waliwo enno n'egamba nti abagenda e Bulaaya tebatera kusiibula. Sina kirungi. Osiibula omuntu oli n'akufuuyira emmindi ennyonyi eggwemu amafuta. Ayinza okusabira essaala ennyonyi efulotinge nga bali mu bbanka. Zannya. Kati ng'alemerako, kati nga tayitawo. Mbu agenda kusiibula. Kaakati ono ow'olugambo. Omanyi ow'olugambo tamanyi kukola kintu kyonna. N'agamba naye mmwe wammwe wano wo wabaaki? Naye mmwe abantu abataba na kyakula kintu kyonna omuntu najja wano ne mutamanya nti omugenyi alya. Kaakati ye ayagala okulya ewuwe yavuddeyo tafumbye. Ab'olugambo bano kasita bamala okunaaba mu maaso n'ayisa omuswaki mu kamwa ng'adduka mu banne gy'akolera olugambo lwe era alowooza kyayi gy'abajja omunywa. Kumbe nabo bakoowa. Ate gw'olaba ono anywa sukaali mberenge. Abo ab'olugambo nga yakyadde okunywa kyayi ayagala bijiiko bina mu kikopo. Ne bano baagaanye leero ffumba kabakuggere wamu. Ng'ababeera bubi. Kati baba bakyali wano ogenda okwetegereza owaayi ayingiddewo kweni kiki kye tuliko. Bagenda okwetegereza ng'anyumye butya. Kati balowooza mbu alina pate. Mbu ono agenda bweru. Ono teyagabagambye. Amawulire agaliwo n'agenda bweru. Temunnakitegeera. Gwe gwagamanyi otya? Nze nagamanya dda ne ng'akansirike gwe ate ne birabanga ebyokusaaga kumbe agenda. Azze basiibula mikwano gye. Tugenda ddi? Ekyoba omanya ngenda. Si leero. Azze kusiibula. Ow'olugambo gamuwedde. Nze naawe si kyo? Laba. Mbu bulijjo bamutaayi. Kati wa? Kino ogenda mu bazungu. Si era abazungu oyo? Ono naye ssebo w'emiguwa ayagala kugenda. Yategedde ono agenda mu bazungu. Kati mugenda kukolayo ki? Ngenda kukola. Si be bataasoma ku ssomero, baalunayo olugambo, bafuweeta olugambo, baluzunza ku kyalo buli wamu. Bajja hot dog atya kutikito n'abafumba dogoti dogoti kutikito nanga zungu bafumba dogoti dogoti nakamanya si dogoti bakiyita hot dog. Ekyo kyegambye. Kati sebo nakamanya kalaba mutwale mu bazungu ali hot dog, ye naagiyise dogoti, agiyise dogoti. Oli otya seekiyu? Olulimi olugenda e Bulaaya alina lutono, kuba oluzungu kikulu nnyo. Ekyo Namugamba nga akazungu nkamanyi, tondeka. Nze kindese wano kubasi. Namugamba nno, bannange, ekiriwo nze nzize kubasiibula, ŋŋenda. Dena. Era n'obudde bwandese dda. Egenda ssaawa. Essaawa yonna ennyonyi esimbula, azze kubasiibula. N'agamba, bannange, kambasiibule ntere ntuuke ng'obudde bukyali. Nakamanya. Nakamanya, bye bane, munansonyiwa, mweraba. Bye. N'asiibula nakamanya mulesi owayi lengere nga yatandise dde okutambula ng'abazungu. Oyo anadde, oyo omulaba bwabigulira mu nkizi ne bamugeya. Ebyo okugeya we wasibuka ekisiraani, omuntu obutakulaakulana. Kati kakitolaba nga abantu nga balina olugambo lungi, abantu abo beetegereze, bayinza obuba tebajja kukulaakulana. Efirimu egenda maaso. Abeera ku kyalo. Ab'olugambo baba tebakulaakulana. Kaakati firimu yakatandika. Lwaki nkyogedde? Tuba tuli awo, gwe nyabo tasanga namukadde kikyo wakoze. Lwaki nkuyita nga tonnanukula? Lwaki nkuyita nga tompitaba? Kakyayita baki? Omala gawe. Lwaki wankola bwoti? Namugola kyewankola. Obuuza ekintu. Kikyotalaba, tolaba kyewankola? Lwaki bwoti bwe wankola? Wankola bwoti, ate nakola ki? Odduka bana, mugenda Bulaaya. Ensawo mwe muli passport, maama ali eno. Omwana yagenza okusiibula banne, atavaayo. Oli alina kyasanze mu bimwanyi. Namukadde amubuuza, "Lwaki wankola oti?" Oba yamukola ki? Ono ogenda okukebera ku ssaawa, obudde budduka nga aliko awendula. Efirimu egenda maaso, omwana wuno tavaayo. Weetegereze, weetegereze ono kye yakola ng'asooka asitula ensawo, ng'asooka agizza ebbali. Yasooka n'asitula ensawo n'agizza ebbali. Njagala olabe, kansooke nnoonya omwana, kuba kakati namugambye akole ekyetaagisa. Wuunazze mu muzannyo. Olowooza ali muzannyo? Olowooza ali muzannyo? Tali muzannyo, tali muzannyo. Abaali wano alaka mugenda Bulaaya bulijjo amanyi ne sama. Naye naawe maama, nakoze eki? Lwaki tonvaako maama? Munange, sikutegeera gwani. Nakoze eki? Ye nguuli bulala. Sigwe wakinkoze kino, sigwe wakinkoze. N'agamba, "Togenda kufuna ddembe nga tomaze kuntereeza. Oteekeddwa okuntereeza bino, gwe wabinkoze. Nakoze eki?" Ah, babali lengera etabu, laba ejjano, tunuulira firimu yiino, emiwunyo giwunye gimewunyaka. Odduka, omeponyoka, omeponya woowe. Eh? Omukazi. Mukazi kyoyo. Anjagaza ki? Sibyeko. Omukazi anjagaza ki? Weekwese namukadde ku kyalo, tebamumanyi oba afubutuseewa. Ebikolwa bye n'ebigambo bye byonna bitiisa. Nze nakimukoze, sirina buweerero nga simunamutereeza. Nze ate namukyamizaawa? Nze nga sirina we naamukyamiza, ndeke anveeko nno bambi. Kumbe abala mubazi alina jomitule banange. Eh, eh? Nga tudda ku maama, maama yuno, maama yuno. Mama Betty Bano talinayo muntu wadde wadde wadde, ali bweru. Benta kaje tunasigaza emirembe. Kaakati nno omukyalo oli abadde atabuka nga talinayo mwana yenna, mbu yali agenze bweru nga talinayo wadde owooluganda. Omu. Naye kati omwana we kagenze ebweru, emirembe ginaabaawo wano? Munampulirira. N'aganze mbabuulidde, leero ajja tutambulira ku mitwe. N'amugamba nti omukazi temumutya, nze oyo omukazi sirina kyemumutyamu, bamutenda bukambwe, mbu simanyi akambuwala nnyo, simanyi. Wampuli. N'amugamba nze tasobola kunkangakanga. Mutyamu yadde n'aka. N'amugamba mwe mumutya, nze sirina kyemumutyamu, nkuba abo abaaye. Omukazi obadde ogamba tomutya, siyo yajja nga abaaye muli mutya? Benita amandi ajja kubasiibula, kaaliwa? Kati mbu Benita agenda otuuka eno, Benita yakavaawo wano wennyini wooyise ng'ojja weyakutte. Yagenze dda, era tubadde tumanyi nti mwatudde na gundi mutudde mu nnyonyi, kumbe Benita aliko amunoonya namukadde wuuno. Bannange, oba yafubutukawa? Namukadde anoonya Benita, ametafuta yi akuttewa. Efirimu egenda maaso, weetegereze, weetegereze. Ha! Gwe omukadde ate tanoonye ne suitcase, temujja bitwala, temujja genda bwetu. Suitcase nno ezitowa, namukadde n'agibebana, amepereka, amesika yawa. Firimu egenda maaso, maama ng'ava eno. Olaba otugambye kati mbu tomutya, naye waabadde awo obadde okankana, obadde oyogera luno ga tomutya. Nze sirina kyentidde, okankana just ku gundi mpewo. Genda okufa. Tukulayo nawe nange ofunye n'ekitengo kati. Nolangamba nti gubadde guti. Afunye ekitengo kyokka nga obedde alaga tatya. Kyo kiri wano. N'abagaa musooke nemulindeko. Bannange. Waliwo ekigenda maaso ekitategerekeka. Nabagamba. Wulira. Ekibatawaanya namugamba asooka asamugala kumpulirira, mugamba muli awo kali wano, ati nno mukyali awo, ati kali mu basajja tekalina. Ono yamugamba nti oyo omwana oyo gwe batwala ebweru aliko ekitali kituufu, kirabika lubaale waabwe tebamutereeza. Kati kirabika ka Benita kayinza okuba kali mu basajja, kati bakanoonya mbu kazze kutusiibula kagende, naye nga kale kalina gye kalaze. Waliwo omusajja akali obubi, kali misinde, buli omu akalowoleza wako engato kazi kaweta amakoona, kalinga pijoti namu. Kali maama yuno, kali maama ate naye walese ensawo. Jjukira akimanyi ku kyalo kuno bamutya, tewali n'omu ayinza kukwata ku bintu bye. Ensawo bagitutte, ensawo bagitutte. Ani bannanga atutte ensawo kuno? Si kubayita okuzanyira ku maali. Omwana bw'aba oba kale munoonyeza oba yakomyewo n'abitwala, omwana yabitutte. Tugambe nti bw'akomyewo nga siriwo aba ali awo ogenda okulira okukaaba. Kiki ate? Bannange. Maama akakadde kandebe. Akakadde kangobye. Omuntu yenna okwagala omulaba nti abijja mulinde ng'akaaba. Benita tasaana kulabako ng'akaaba. Eh! Tolabanga omuntu nga yeekoonye oba nga bamukubye kibooko. Kakati maama yeewuunya omuntu eyayambadde okugenda ku kisaawe essaawa eno yeevulunze mu ttaka. Tabitegeera awoza akakadde kamugoba simanya asima tuseka. Laba. Kati ensawo eriwa? Ensawo simanyi weeri. Maama nno alowoozezza nti oba ono eyaginonye. Bw'avudde okusiibula mikwano gye n'atasanga maama, n'asalawo agende n'ensawo ng'alowooza maama yagenze. Kumbe nedda. Nze nagikulagedde maama. Nagikulagedde maama. Maama obeera tannakitegeera. Ensawo bagitutte. Kaakati kirabika waliwo abaategedde nti omwana wange agenda bweru, kwe kutandika okwagala okunsiruwalirako. Abakazi bano kati okuva luli lwe nabalemesa ente kati baagala kummanyiira, baagala lemesa mwana wange genda bweru. Tebamanyi nti passport na buli kimu kyonna kiri awo. Jangu siruka, jangu tudde eka. Ennyonyi ebalese ate tebanga coaster bus oba taxi nti boda. Aa, ebyennyonyi biba bya biwandiiko nnyo. Ababadde basiibudde bagenze Bulaaya ne badda. Bano baba bali wano. Habayi. Baba tabuki. Abantu b'ensi. Mwe bwe twasiibudde kiki ate? Maama waagwana. Bali tutuuse mu kkubo. Tutuuse mu kkubo awo nga tugenda. Omwana n'aŋŋamba mbu kagende asiibule mikwano gye. Kati bw'agenze okusiibula mikwano gye, mulindalinda simulaba, ne ŋŋamba ono tamanyi nti ennyonyi terinda. Ne ŋŋendayo ngire nsanze mikwano gye baŋŋamba mbu nno oli yagenze dda. Kyokka ŋŋenze okudda ng'ensawo teriiwo, mwe muli paasipooti n'ebirala. Ensawo ani agibbye? Kali akavubuka ke wakuula. Oba buno obuvubuka kali akavubuka ke wakuula ke kakulemesa. Buyinza okuba kano akavubuka ke wakuula. Bawala bakuulakuula nnyo, okuula toyagala bakuule, ate ng'omulembe guno bw'okuulibwa naawe waayo okuulibwe. Kasita okuula, waayo bakukuule. Kati yasooka n'alowooza. Obwedda ali mu bimwanyi atagala. Kale. Kati yalowooza ki? N'atambulirawo. Maama atambudde. Ne mutabani atambudde omuto. Ono ye maama muto. Firimu egenda maaso. Kati agenda okwetegereza ono alazeewa. Ono alazeewa. Agenda omuyita Beni ng'amulabako. Benita. Benita alina kyalowoozezza. Abaami n'abakyala. Waliwo ajja wuuno ayita mu bijja. Kumbe ono kasita yawulidde nga bagamba nti walabika waliwo ali mu kulemesa. Jjukira maama muto agambye oba mbuno obuvubuka bwe wakuula bwe bukutawaanya, tebukwagaliza kalungi kwonna. Kati ono si kwe kujja, waliwo ali eno ayokyezza ekisada, ayokyezza ekisada. Mutaka ali wano ali mu kwokya kisada kye, kumbe weetegereze mwanyina Benita yuno bwe muba nga mwagala kutusiruwalirako tetujja kikiriza. Togenda kuddira mwannyinaze omumanyire manyire. Buli omu alina kye yalowooza. Jjukira maama alina kye yalowooza. Ono alina kyalowoozezza ne Benita yennyini. Ekisada owekisada gonjagaza ki? Todduka. Jangu wano. Gwolina kyomanja. Omanyi bye wabbye? Leeta ensawo ya muganda wange gy'obbye. Nze sirina nsawo gye nabbye. Masada n'atabuka. N'agamba nti muganda wange ali abadde agenda bweru. Ensawo we mubadde tiketi z'ennyonyi, passport n'ebisigadde ne mugibba. Masada n'ayoola Masada. Ensawo eriwa? Kano nako si kangu kalabika kakyali. Kubanga banne Masada kumbe baali badda mu bizibu. Masada gaali gamumalamu amanye. Kati Masada esikoba. Ojja kuleeta ensawo. Ali kutaka mwana ive ive. Ivelo mwana ivelo. Ivelo. Nze mwana nze simanyi oba waliwo bakyali ala mwana bagikabye simanyi na gye bakoledde mwana okiwulira. Nze wedda ndi wano mwana njokya kisada. Masada esikoba aluguddemu. Ojja gireeta gwe nja kunyoosa kati essaawa eno. Nkubazisa amapeesa, nkubazisa amapeesa. Kati amugaa ajja mubazisa amapeesa kweri. N'amugaa Brad, saagala nkuzzeeko kagere. Saagala nkunoonye. Genda onoonye bakyali we mwabbye ensawo. Ensawo si nze nagibbye naye balabika bajjajja Juma abo owulira. Kaakati ne tujja tudda bano bali mu lukaawa. Bali mu lukaawa bali wano. Tuba tuli awo lukaawa lwabaleese akabu. Gwe kiki ate? Kati muggyemu omuzannyo mu bintu bino. Ensawo y'omwana wange eriwa? Ensawo ki? Tonsiruwaza ggwe ate mmwe mbamanyi bakazi mmwe munkolaakolako effujjo. Ife obwedda tuli wano. Ensawo ogirabyewo. Mwebuzaabuza temugirina. Kakati omwana ffe obwedda abalona ensawo twagimuggyeko ddi? Naye gundi mmwe mutulinako ttabu ki? Lwaki naye buli kaseera mubeera mutuyingirira? Leero sizze bya muzannyo. Saagala muzannyo. Omwana nga agenda Bulaaya agenda akolere eyo. Kuba ku kyalo kuno n'emirimu temuli. Saagala afuuke bajjobulesinga mmwe. Kubanga mmwe temukyalina makulu mu nsi. Naye kasita mwategedde nti agenda Bulaaya ne mudduka emisinde ne mujja ne mutwala ensawo. Kati mugikwese. Kaakati nno bannange. Yonna gy'ogitadde gye njagala ogijje ogimpe ntambule ngende. Ye nnyo, ensawo gy'otugamba nsawo ya kika ki? Nze nno wano sizze kugereesa. Sizze kuzannya mizannyo gyammwe gye mulimu. Mukwate ensawo y'omwana wange mugimpe. Ensawo etya? Ensawo gy'ogamba tetugimanyi. Ye mbuuza mwana ki muwala mulenzi? Otamanyi wadda gw'oli mukucunya. Kale bannange wulira. Omanyi mwana gw'oli baba misinde. Naye mmaze okutegeera. Wano tewalabika wano. Naye mu bisenge by'omutima gw'omuno olabika totegeera. Kati gwe alowooza nti otegeera. Njagala okole ekisinga okuba ekyamagezi. Genda wonna w'otadde ensawo y'omwana wange, gikwate ogimpe, ntambule ŋŋende. Nze wano wano sirina kye njagalawo. Ensawo ye etya? Mulowooza wano kiki kye mba nnoonyaawo? Mba njagalawo ki wano? Ensawo ani agiyina? Ani amanyi ebyensawo, amayitire g'ensawo? Wali mukuzannyira ku kintu eky'ebbeeyi gy'otamanyi muwendo gwakyo. Ani amanyi ensawo? Eyo ensawo mwe muli passport. Mwe muli documents zonna zonna ezikkiriza omwana wange okuyita ku kisaawe ogenda. Bannange ennyonyi temuziyita takisi zino ze mulinnya. Olw'okuba muli banaku temulina kye musobola kuzza ku bwongo bwammwe, temulina kye muzzaako. Mulowooza buli kimu kyakubeera nga bwe mulowooza. Ennyonyi era n'obudde era Nkugambye obudde butuyiseeko. Omwana oba agenda bweru agende. Okujjako Omwana omusanze omusanze n'obutagaliza. Ate namulabyeko. Mumulowooza oyo omwana owange Sinnalaba oba agenze na e Bulaaya okukola ssente. Agende. Bw'abako kyakola ku kyalo kuno tekikulaakulanya buli omu. Mwe mwalimba obwavu. Ne mulowooza nti buli muntu ajja kutambulira ku kyammwe kye mulowooza. Ni bannange. Muli baavu abasembayo ate no. Ya, tugenda maaso. Kaakati maama yatabuka. Ekyamazima yatabuka. Era. Ate teyasooka kulowooza. Omanyi bw'obeera n'abalabe ku kyalo, olowooza nti buli kizibu ekiba kikuguddeko bwe baba bakikutuusizzaako. Omwana wange mulowooza mulalu. Okungamba mbu akakadde ke kamugoba. Ku kyalo kuno kuli. Kaakati obwedda omwana agamba akakadde kamugoba, maama yalowooza kano. Ente eyo Naye nga kali kakadde ddala. otuwa oba totuwe tetwetaaga. Obwedda akakadde kamugoba, yalowooza nti ke kano. Kubanga ku kyalo kuno afaanana ng'akakadde. Jjukira n'embeera yennyini ekufaananya akakadde. Kubalinaana. Kali akakadde kakadde nnyo kwona ate. Kizibu Kati kino. nno mbalayirira mmwe. Yabalayirira. N'abagamba bwe munaaba temuzizza ensawo yange. Mukoze ebintu bingi ne munnyiiza. Tekiyingira nga ensawo y'omwana wange mwe. Era singa mmanya nti ensawo y'omwana wange eri mu ndumu, n'aga ngenda gikebera. Agenda kukebera mu nnyumba. Ate lwaki kati salawo wano. Omanyi ky'okoze? Yamugira ejjambiya. Omanyira manyira. N'agamba gwe okumya omuliro naye ojja kukiraba. Omugidde ejjambiya, okimanyi naawe abantu abo. Omwana wange mwagala mugaana kugenda bweru. Oŋŋaanye okukebera mu nnyumba yo kitegeeza mweri. N'onzigirayo ejjambiya. Ojja kukiraba. Yamugaa sibinaggwa. Katonda wange. Naye kati omugiddeyo ejjambiya kati ate obamanyi. Obamanyi naawe babagenda. Ajja twokyera mu nnyumba. Leero tetujja kukkiriza. Babbye ensawo. Babbye ensawo. Na bano leero ssebo beerwanyeeko. Kati maama yagenda mu bukadde ngalowooza be baagitutte. Omwana yatuukira wano. Najja ng'ayita jjajja. Yayina jjajjaawe oba omulogo we. Bw'atuuka ng'afukamira wali. Ewa jjajja eno waliwo by'otajja nabyo. Era bw'osembera nabyo wano oba olina okubyeyambula. Kati ng'atandika kwetema sipeeya kimu ku kimu. Nga yeetema sipeeya kimu ku kimu. Byonna ewa jjajja wa mizizo kamala. Bw'amala ng'akwata ku ndeku ya jjajja. Ng'asooka yeekamirira. Yakwata ku ndeku ya jjajja n'asooka yeekamirira. Jjajja. Baasi. Muzzukulu. Kati ng'atandika kweyanjula. Jangu. Jjajja munne mukama wange nze muzzukulu wa Benita. Waliwo ensonga endeese ensonga etalinda jjajja. Jjajja. Jjajja wa kibunoomu. Jjajja si be bano bajjajja jjajja. Jjajja ba kibunoomu. Jjajja ng'asembera. Abo be bajjajja abaddala. Si bano bajjajja ab'okulimbalimba. Why? Kyekikuleese. Kati ng'asooka amugamba emisinde egikuleese oba edda ndowooza olina wala tabu ki? Ebitawuzi kati. Nze era kayiringito. Jjajja munnange ebintu bitabuse. Omulondi gyendi. Anti munnange gwagesobola. Jjajja munnange gwanaasobola okulabika nti onnyamba. Ngendeese. N'amugamba amawulire agaliwo. Omukadde. Omukadde anfuukidde omukadde. Bano gyange nga ngenda bweru. N'amugamba omukadde musanze munnange mbadde ndi mu kusiibula bakyali bange. Ne ŋŋamba kambasiibule nga sinnagenda. N'amugamba oluvudde okubasiibula mbadde nkomawo ne nsanga omukadde. Omukadde antabukidde. Simanyi wankoze bw'oti. Simanyi lwaki wankoze bw'oti. Simanyi olina okuntereeza. Sinde omukadde angu. Omukadde obedda ndi bubi. Walikusa bulungi. Jjajja eddagala nalikozesa era nga Kati yasooka n'amubuuza oba eddagala likozesa nga bwe yali muwa. Nkwanza onziwulidde. Ddagala kiri eyakozesa. Ngenda. Yasooka n'ajja wano n'abuulira jjajja ensonga ze, kyekino kyetulaba. Bw'abuulira jjajja ensonga ze, jjajja n'aziwulira n'amugamba kye tugenda okukola. Omulenzi oyo bwe kiba nga bwe gutyo bwe guli, ŋŋenda kukuwa akalabo, naye nga si kalabo ka bulijjo. Njagala akalabo okatwalire omulenzi. Kati nga bajja, jjajja nange ng'ajja asika akalabo. Akalabo baba akasika mu future ne bakaleeta. Kaakano akalabo kaali kakawoowo, kano akawoowo k'eddogo. Kino ekirabo kyenkuwadde. N'amugamba, olengera ekirabo kino? Kitwalire omwami. Njagala okitwalire baawo gw'oyagala oyo, gwe tomukaayanya. Ogambye mbu yakkoowa, akwesizaako nga atakwagala ku lw'okuba alina omukazi. Kati njagala omutwalire ekirabo kino, gwe muwa akawoowo, waanaakeekubako bw'ati, kamutwalire ng'ekirabo. Kuba Agenda kukulinda ne bw'oligenda ebulaya n'omalayo emyaka emeka. Ngakwasa yenyini. N'amugamba Kikwasa emikono emeka era kimuwe. Kwata ekirabo, ekirabo kyakukwasako mikono ebiri. Nda. Jjajja yamubuuzizza oba eddagala likola bulungi. Eddagala lyali mu kirabo. Ono nga bamuwa eddagala ng'agenda. Mba nditwale. Ng'amugamba, jjajja, nakola nga bwe waŋŋamba. Bwe nalitwale na Era bwe natwala ne ndiwa omusajja. Kati jjajja n'asalawo ajja akebere mu ka TV, babeera ne ka scan. Ebintu bino bibeera bifaanagana ne mu ddwaliro. Bw'ogendayo, zino endwadde enzungu bakussa mu scan ne balaba ekirwadde ekikuluma, bizimba kiki, kabootongo oba wayirindi. Kati ne wano bakussa, ssebo, ku scan. Kati ne bamussa ku scan, lwakuba zino scan za wano results zifulumirawo. Eh, si byakuwandiika nnyo, ogenda okwetegereza scan. Nekyendaba. Abaayi, kino nga kirala, kino kyetulaba nga kirala. Abaffe, jajja atidde. Alini. Woowe, woowe! Walituwa waliwo omwami. Naliwa mwami. Naliwa mukazi we. Ebintu bye yatwala. Ŋambye yaliwa mukazi we yine. N'agamba nti nno eddagala yaliwa mukazi we. Naliwa mukya. Akalabo ke yawa omwami yakawa mukazi we ng'ekirabo. Ekitegeeza. Kati akalabo kali we kaatuuka, eddogo we lyagwa ku mukazi, ate eryamufuula mukadde, ye mukadde amugoba. Kyova olaba obwedde amugamba, gwe wanfudde bwoti, wanfudde ekitagasa. Ono omukadde angobaganya yeri. Katonda wange! Namukadde yeriini. Jjajja. Eddagala lyasoba. Wa mwami. Nanje Namugamba, naye nze nali mpadde musajja. Kuba omuka. Ne mugamba, munnange, akantu kano kakuuma era onzijukiririrengako. Bwe yatuuka yakawa mukazi we. Kinyina kugulira. Tewali kyakkola. Jjajja ntaasaba oti. Jjajja, munebaako kyonkolera. Gabikwate oli bbi. Namugamba, ebintu bino munnange bikyuse, birogolole ate biddemu bitereeze, oti okyuse omusajja gwe biba bikwata. Ddagala teyita. Eddagala lino teririna reverse. Kola ntya? Eddagala lino balikola bubi, gear box yaalyo mubeeramu zi drive zokka, dda maaso. Kirina kukola. Bane, kati jjajja nkoze etya? Ompitidde bwereere, onzijidde wala. Mbadde ndi mirimu gy'abakama bange, nojjondeeta ekipayopayo. Kyawe. Bintu byafudde, ekintu gwe wakyettidde. Kati ddagala walisobya, eddagala teririna reverse. Gumira kibooko zonna eziri mu nsobi eyo mu bungi bwazo, ogenda kufa reverse. Kibooko ze bagenda okukuba za kuzimba kabina. Kwate kuba ogende, genda, genda. Tetukolagana balagajjavu mu misambwa, tebakulagajjala. Buli woolagajjala bizibu byereere. Waluwa wayakuyaluwa. Kati yamugamba fuluma ogende, ngenda kuyitira Lubowa, ojja muwulira. Lubowa jajja genda, Lubowa nga tannajja, nja kuyitira Lubowa akube kibooko, ojja kuziwulira. Jajja Saala genda walagajjala, walagajjala, walagajjala. Omuntu omukulu n'omuga akola bwoti eddagala n'alagajjala bulagajjavu obwo ffe tubuliko. Genda olagajjalire abeewammwe. Efirimu egenda mu maaso. Kaaka tugenda okudda eno. Ii, Mukama Katonda, nojja onkuba enkanyanya. Kati yeewuunya omwana waabwe. Kati omwami akomawo, laba firimu weeri, asanga omukadde ewaka. Owaye maama wa mukyala aliwa? Nkwaniriza, bwaniriza. Namuga yenze nkwaniriza. Yenze. Yenze mukyala wo. Yegwe maama Jeri. Twala, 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 twala eri. Nze sikumanyi. Nange kyogamba toyagala kummanya. Yenze mukazi wo maama Jeri. Gwe namukadde akatuuse obwenkanidde awo. Siri mu nkaatu. Nkaatuuse mu ndabika. Naye mu mukwano yenze omufumbo, ndi muto mukwano. Genda, twala, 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 tonzanyisa. Namugamba mukwano togira munaye nze. Tonneegaana munnange. Ye banna. Omwana waffe yuuno Jeri. Ekyana ekibadde ekito, eddagala lyabakutte bombi. Eddagala lyabakutte. Kati omwami yatabuka nnyo. Temundeetera wano kusajja gugo guko. Isiro simanyi isiro. Mugende ewammwe, ntwala isiro yo muve wano. Namugaa tuli ba wano. Temunnabeerako ba wano. Kati bwe yeebuza mukazi we gy'ali. Taata, taata, genda jjawo amatama. Toddamu kulembeka bibuno wano mbu taata, taata. Mwami, omwami ayita omukyala. Mwami, mwami munnange. Nze mukazi wo. Yenze munnange baby wo, munnange baby. Nalina omukubira essimu gambe eka waliwo ebyetere. Oba ani atuleetedde ensaka y'amajiini gatudde wano? Yalowooza majiini. Kati nga takuba essimu. Muleke kati ono namukadde naye afubutuseewo olumbe lwerere. Ffe babo. Munnange totugoba, yeffe banno. Ogenda okugira. Olaba kati n'okunkubira. Essimu yino nkubira. Essimu ya mukazi wange ogikozesa ki? Ogigyewo akakadde gwe oli kabbi kakadde. Munnange essimu. Oba wagingulira mukwano. Owaye baby. Baby mukwano munnange baby. Toneegaana. Gundi gwe muve wano. Muve mu by'okusaaga, abantu bajja kunjogerako nti simanyi ndi ku nkaŋa. Kati nkaŋa kinga yenze baby munnange, yenze wagamba kabiri nageewo. Obadde ng'ompa akafuba kati okadduse. Musajja gwe waŋŋamba, musajja gwe oli njagala mpaka simanyi bukadde, kati ate ekitono kyenfuuseemu. Ono bimusobedde. Bimusobedde. Ng'amugamba namukadde ojja kwenoonya. Wano wooli wakyamu. Nze nkubuulidde. Kwata muzzukulu ogende. Temujja kutusirwalirako bwe mutyo. Mugende munoonye gye musirwalira awalala saawo. Munnange mwami tondekera mwana oli ng'asala wadduke. Ekyamazima ayise mukazi we tamulaba. Ate waliwo n'aliwo. Amugambye nti yeddemuwo owa ddala. Kati ssebo naye yalemerawo. N'aga siri wakuva wano. Kaakati munnange. Nisha. Nisha. Tugenda okuva eyatuukira wa Nisha. Kwe nti gy'oli nti gyendi. N'amugaa nti nze nasuze si bulungi. Kiki ate? Mukazi wange omulabeko? Kwe nti nedda. N'amugaa nti munaa nti gye nfubutuse nayo nzize misinde. Kiki ate? N'amugaa ngenza otuuka ewaka nga waliwo essanamu liri awo liwoza mbu mukazi wange. Ali awo alina ekingiringiri, alina ekiyirisiro namukadde bano abakazi abakadde. Kati ono ssebo kagwe ensonyi. Awoza mbu simanyi baby wange. Sengaawo. Namugabo basenga wa mukazi wo. Uli mukadde nnyo. Ab'ekika kyange sibamanyi. Kati ng'amugamba nti oyagala kuŋŋamba nti nina bwe muyita. Nze nange ab'ekika kyange mbamanyi. Ayinza okuba wa ku sayidi ya mukazi wo. Sengaawo oba jjajjaawo. Ayinza okuba jjajjaawo oba sengaawo. Naye lwaki atampita mwami? Lwaki yeeyita Liini? Kyalo ki? Naye ku kyalo kuno tetulabangako muntu yenkanidde awo bukadde. Amwezinzeeko. Ngezezaako okumukubira essimu ng'omukadde. Kati ssebo naakubye essimu nga namukadde yagirina. Nkuba essimu. Ekyo kye kisoose omutabula. N'amugamba essimu mbu nze nagimugulira ate nga mukazi wange waka taliiwo. Walya. N'aŋŋamba nti bebbo ne muwatabani wange mbu simanyi omwana naye baakoze batya simanyi oba ki ekyabaguddeko. Byewuunyisa. Nze era mbadde mmanyi ali eyo eggulo kebadde Valentine. Nanywedde ebyenge byange. Kati obwedda akimanyi nti bano bali mu kusanyuka. Ng'akimanyi nti kati omukyala alina kubanga awumuddemu liini. Kubanga yabadde yeesunze Valentine bitya. Naye Valentine erabika simanyi na kumanya ng'akomawo. Kati ono yakomawo naye. Olaba obwedde ekivubuka kyeggamba ntaata ntaata okiraba ekyo tekyamira emmandu ekyo gwe kirabe. Nze ndaba kiyisiro kiyagala kuyiwa ndusu. Gwe nnyoko aliwa? Jjajjawo aliwa? Ntaata. Olaba simanyi omukadde ali mu nju. Mukadde. Gwe nnyabo. Mukadde. Ono takitegeera. Ekyana kiwoza taata taata. Kiikyo. Habayi. Ono kimusobedde. Asobeddwa. Namukadde tetumulabako. Kati ate alese wano ekinankani kyagenze. Ntaata. Kino kiri ku kimu taata. Gwe. Omukadde akutte wa? Omukadde ono oba abadde anoonya waaleka kintu kye kino. N'asaba wakireete wano. Ha, Nisha wandiba omutuufu. Nga mukadde oyo yagadde kunsuulira wano kintu ki? Taata. Taata. Kino nze ngenda kikola nti. Kitwale ku poliisi. Ndowooza nkitwale ku poliisi. Kyakuze mubiri. Taata. Ndowooza lwini yansi. Kyakuze mubiri. Ono ye alaba kingiringiri. Kyokka alaba ekisajja ekikulu naye ssebo kiri wano kiringa ekyakava ku mabeere. Kati yajja misinde. Ng'atuukira wano ng'ajja akonkona. Abe? Abe no wuwu? Musajja atu atabuddwa. Kati aba ali awo? Kati anoonya mukazi we na mwana tabalaba. Kumbe kyayita ekingiringiri ye mutabani we yakuze mubiri naye akyali myaka gyakwavula awo. Mbuye mukyala wange. Kati ssebo kinnamukadde kigambye musimu ekyo ekiddeemu kyange. Waliwo ekyana kiri waka awo kibulako kuyiwa ndusu waya tekuli. Kati kiki kyoyagala tuzeeko? Tugende ku poliisi? Nze mbajala tugende tuwaawe omusango. Poliisi ejje etuyambe esooke ejjewo nnamukadde ono ate era etuyambeko mu kunoonya mukazi wange gye yabulidde. Kaakati munnange ono akwata ekkubo ayitawo by'asanze wa munywanyi we bimusobedde. Jjukira Liini abadde mukwano gwe. Kati akwata ekkubo agenda. Kati aba ye? Nisa. Owai. Mukwano gwange. Nisa mukwano. Nisa naawe mukwano gwange. Kirina amagwa. Kati ate wate ogenda maggwa oyitawo oyo ogenda maggwa. Jangu eno munnange. Nze Liini. Yenze mukwano gwo Liini. Liini? Liini namuna gani huyo? Yenze. Liini bulijjo muto. Yenze munnange. Nze sisobolanga ffenna ng'oyagala John. N'amugamba sinze yakuwerekeranga nga John agenda okwawula. Togamba nga siri mukwano gwo nga mmanyi byonna ebyobulamu bwo. Noyagala Gerard. Bonna abasajja b'oyagadde nze mukwano gwo, nze gw'obadde obabuulira. John, wali oyagala Gerard wano. Nzijuki. John n'akufunyisa olubuto. Fudde bwe kityo. Kati wabadde ki? Tuuseeko kyatu. Namugamu naye kyantuuseeko kyekikambwe ono. Eyo kireese. Ebintu byayogera byonna bituufu. Ono yali ayagala Gerard, n'ajjamu olubuto lwa John. Nensanyuka. Bamuleetedde ekirabo Ndeetedde. ekyabaagalana, ng'amanyi omwami amuleetedde. Maama, nentunula ekirabo. Natunuulidde ekirabo. Nemungi nakebedde nga kapaavu yemu, ate nga mbadde nkagala kamala. Oh! Kyane mwongera kafumito. Nambuuza, okasanyukidde, okaagala? Ne mugamba nkaagala bulijjo, naye nga okugamba naye nemwerowooza nokandeetera Pita. Kati kiikino ekyabaddewo. Peetero bwe yaleese perfume ne kagireeta kenyini, yali tamanyi kiki kyaleese. Ali wano. Ye musituka. Yabadde ali mu kunaaza mwana, amaze omunaaza nga batandika kaanira ka perfume. Tekawo. Ng'asooka akoona ku mwana ka perfume. Akondabe. Ka perfume nga bakeesiiga. Babadde waka n'omwana. Kati mu kwekuba ka perfume, maama yakubye omwana naye n'amala neyeekuba. Ha! Kirabo kya Valentine. Awunya bulungi. Kampulire bwowunya. Kawunya bulungi. Munnange, nga beekuba perfume. Leta tuteeke wano. Ngenda kuddamu. Bwe bamaze okwekuba perfume, Obadde naaba nga nkubako owulidde. Nga mga kati tujjanga keekuba nga tumaze okunaaba kono ndi kale. Ka perfume kabadde kawunya bulungi biti, era ono yakasanyukidde. Ogenda okwetegereza. Kiki kino? Yagenze okwetegereza. Oh, yes. Abadde mata nga ameze enkanyanya. Kiki kyonkoze? Enkanyanya. Koze nze. Bane, perfume kyeno, perfume yamutabudde. Yandasirwa. Perfume yamutabudde. Agenda okutunula ku mwana we nga kiri bano kiwoza nga mama ngenemenya nga kikuza omubiri. Wa? Bannange. Eki? Manyi kiki simanyi. Katonda wange. Tuuseeko simanyi. Yayagadde okweyuza enkanyanya, yayagadde yeyuze enkanyanya, yayagadde okweyuza. Mukazi wattu yagakaaba. Sanze wa. Osanze ku lubalaza ewange. Kati omwana ye mwana omutooli. Okebera emikono, nagenza Bambi. okwabirwamu nga zenafanankwe nti nakola yange. Afaanana nga bw'alabika. Asangayo enzita ntegedde. Ekigambo kino nga kyatabuse bulala. Omwami akomyewo waka n'amugaana. Nangoba. Era amugobye n'amuga atwala eri enkanyanya zo. Kyakimanyi azirina, naye kati azizzeewa? Ono alaba ebintu bino nga birifaanana okwenkana amazima. Nisomanyi. N'ekitiisika. Buyambi. Namugamu n'ennyamba. Mba Peter tajja kigaana. Peter tajja kugira. Ngambe. Naye gwe bw'ona omugamba ajja kukitegeera. Nze mukazi we, tusalire wamu amagezi munnange. Walini. Naye eddogo kambwe. Kiwedengwa. Bamuwerebye. Oli yabadde alekera oli akalabo. Jjukira yali yamugaana. Mukwano gwa Peter. Yali yamwendako gumu n'amugaa nze ndi mufumbo, neesonyiwa. Mba Kati yabadde amulekedde akalabo kanaamujuukirirangako. Anti Kaakati nno kakutte ono. Ogenda onnyonnyole Peter. Love eruma, obufumbo buluma. Omugambe nti oli gwe walabye ng'obudde okukola gwasanze ku lubalaza nga mukazi walini. N'amugamba nti njagala omunyinyonnyolere Yejjaide. nti nze mukyala we owa ddala. Wetugenda notandikira ekitundu ekyokubiri okumanya ono obutya bwava mu mbeera eno. Bwetobeera bisse. Tubaagala nnyo mwenna abawagira ebina Uganda. Abankuumire.